Kigyenvudde tebibadde birungi. Kubadde kuteteekanya nnyo, na kupangirira, na kuyiiyayiiya, ng'era omugezi bw'abeera. Omukazi we yayimba, naye emirembe gye nvuddeyo olemwa. Naye bakunoonya, ebintu by'omu nnyumba babyagala. Si mu bubi, bakunoonya, naye ng'oyina ddate. Temulaba baana mwe bwe tuyina ddate, naye emirembe nyongedde okutya. Bakunoonya, ozzeeyo friji ya bendi, TV. Togenda kuula basajja na kweyongerayo. Baana mwenzijja n'obujulizi obusinga ku ebyo, mwekuumire ku mase.